Mulimuko gw'obulamu amazigo gaba gawonye ennyonta ennyonta ey'omwoyo n'ey'omubiri yegwe mugga ogukulukuta ogutakalira nga gukulukuta obulamu twegomba okunywa ku gwe mukama tunywese n'olunaku lwa leero tunywese okuva ku gwe tunywese amazzi ag'obulamu tunywese amazzi ag'obulamu tunywese obulamu tukwegayiridde tunywese obulamu tujjuze n'essanyu tujjuze n'ekisa kyo kubanga oli mugga ogukulukuta ogutakalira tukwesunga tukwesunga and we welcome you into this place Lord. Yes, we welcome you. May you come and flow. May your Holy Spirit flow. May we enjoy the presence of your river. The river that flows with life, that flows with peace, that flows with rest. That river that flows from your table, that flows from your throne. That river that is crystal and mirror-like. May it flow from us. May it bring healing. May it bring life. May it settle our thoughts. May it cause us to focus on you. Oh, Jesus. Mujibuga chakatonda. Nga guva muntebeye wali wo mugomulunji ogwamazi agobulamu abatukubu Nange jagalo kutu
sienta.